Tamale namulabye ekiro nga yeebase, nga nange wendi nemuga, "Tamale, wafa?" Nangamba, "Kwezi, sifanga, nkyali mulamu. Okumanya nti nkyali mulamu, kanzije tukole." Nemugamba, "Onuokuluta, Tamale, gwe omufu?" Nangamba, "Kwezi, ojja kundaba nti saafa. Nja kujja tukole okakase nti saafa." Owulira? Mpulira. Kyekirooto kye naloosa olwaleero. Kitegeeza ki? Mbadde nze taata wange yafa simulootangako. Kuba Simulootangako. otwasembye wano okukola ejjo, wabadde oyitayita mu namba n'ogwa ku ya Tamale, n'oŋŋamba, "Wa namba ya Tamale emirundi kanjijje." Kanjijje mu simu yange. Oba kyamuyisizza bubi? Simanyi. Twabadde tutuddewo. Ii, ninkugamba nti enamba ya Tamale emirundi nti buli lwenjirabako mpulira bubi. Ya, kanjijje. Kanjideletinge njijje mu simu yange. So Ekirooto ekyo kitegeeza ki nga ggwe? Tamale akyali mulamu, nze bwe ndaba. Atya? Okuŋŋamba nti, "Kwezi, kanzije tukole," ekitegeeza nti nno akyalimu okwagala okukola, ate n'okutujjukira nti nno tukyali naye. Kaakati bwe ndaba bano abamutawaanya nabakolimira abaana be, mpulira ebusungu. Ensonga naye amabugo abantu bagikutte bulungi. Yali tasaaga, okitegeera bulungi? Kati nze Kasuku kankuwa ekyokulabirako abantu kye bataamanya. Olaba lwe bateekateeka okutwala Tamala emirundi okumusabira mu kanisa, okimanyi nti enkuba eyakeera okutonnya yali yanjawulo ku ya bulijjo? Kwali kuwakanya kwa Tamala emirundi. Yali tayagala genda mu kyaki. Teyayagalako kumutwala mu kyaki, naye ng'ab'ekikawo bamanyi beetumiikiriza, era enkuba eyo yali ewakanya kubanga Tamala emirundi yali musajja akkiririza mu buwangwa naki Nennono. Era yensonga lwaki yavangayo n'abagamba, "Nze temuntwalanga muki?" Mu kyaki. Kyaki okunsabira. Buli eyali emabega, kati olaba olutalo luli mu famire luno, tolowooza nti luli lwokka, waliwo ekirusindiikiriza ekirikola ki. Kati nga ffe abasajja abaliko obuyinza obw'emyoyo tuba tumaze okulengera, tuba tumaze okulaba eyo famire katandika butandisi. Eh? Katandika butandisi. Era nze nkugamba ebigambo bino, oba olina abafamire ya Tamala emirundi, oba muwulira ebigambo bino, mufune bwe muwandiika. Egenda kusasika yonna eggwewo, ate eri oyo yenna eyali emabega w'okukyusakyusa amalaame ge agenda kuloza ku bukaawo, kubanga nze Tamala emirundi nasooka ne mufuna mu bubaka. Obubaka ama ntegeeza kirooto. Kati yakaneeyolekera emirundi emeka? Ebiri. Ngaakabonero akalaga nti Tamala emirundi tali mu bwa muzimu, ali mu bwa musambwa, yadda mu bwaki. Eh, Era ebyo kwenzi byabagamba nti no omuzimu gwa Tamala emirundi teyeeyogeza, takola ki? Teyeyogeza. Ate Kasuku, naawe kirindirira, essaawa yonna ojja kuba ovuga emmotoka weekanga Tamala emirundi ng'akuli ku lusegera amale abule. Byenjogera oba mulowooza oba nkuba bulango oba nkola ki, nekinkubulira kyekiki? Yafaale. Kyekituufu. Yalina ensonga lwaki yaŋŋamba musabire essaala esembayo, kuba ye aba amaze, yali yamala dda, kubanga nali sinakatandika okutambula naye, nali musajja we ow'ensonga ey'ekyama. Eno ewaffe ku side ey'ennono n'obuki? N'obuwangwa. Kitegeeza yali amaze otegeera nti Haji Jafali aliko obuyinza obw'emyoyo, kubanga yali akkiririza mu buwangwa naki? Nennono. Nanono. So ebyo kwenzi byabagamba nti aloota, temulowooza nti naanoonya viewers, anoonya like, kubanga kyayogerako ye lwakuba nti ye buli saawa aba mu kamera. Nange Tamala emirundi nkugambye nasooka nemufuna mu bubaka, yakaneeyolekera emirundi emeka? Ebiri. Kasita omuntu akweyoleka aba avudde mu bw'omuzimu, aba yadda mu bwamusanvu. Era buli alwanyisa Junior yesibezi. Eh? Teri agenda muwangula oyo Junior. Nze nkubulira, teri agenda kukola ki, kubanga aliko amaanyi ga kitaawe agamuli emabega. Nze Junior namusisinkana mu kuziika, nenfuna omukisa nemusaasira ku muzeeyo, kubanga atuvudde, naye ate era nemugumya, nemugamba banampa omukisa. Naŋŋamba, "Munange, ebyekika nga bw'obimanyi, sirina ngeri gye nnyinza kuyisaawo kutuukiriza ekyo taata kyeyakola ki?" Kyeyagamba. Kyeyagamba. Neŋŋamba, "Kale, tewali buzibu, kamusabire nze nga nze, kubanga ndiko obuyinza obw'emyoyo, yensonga lwaki aneeyoleka." Wakitegedde bulungi? So kyenvudde ŋŋamba nti buli eyali emabega, buli ali emabega ne famire okusasika, tolowooza nti kiri kyokka. Okusasika obeera otegeeza ki? Famire egenda kusasika yonna, buli omu abeere ng'ali ku lulwe, nga ne kali akabaddewo akatono ak'okukwatagana tekakyaliwo. Lwaki omusajja yali alina kyakkiririzaamu kye bataateeka mu nkola, kyekitandise okubakuba? So kati goga nti bino byeyayogerako, bagamba nti aye byeyabyogera ebyo because people say nti omuntu yes asobola okwogera, obeera mulamu. Kituufu. Bw'oba ofudde, that's done. Anti kakati olengera Kasuku, omuntu yenna ng'aliko obuyinza obw'emyoyo, nga yategeera ennono, nga yategeera emisambwa, bw'ayogera ekigambo bwoti oyinza olowooza nti akyogera kusaaga, naye ng'akitegeeza. Weewava eŋŋombe eri egamba nti olulimi lutonzi, nti weegendereze nnyo okunyiiza taata oba maama wo. Asobola okugana agamba, naye mwana gwe gwe onkoze ekintu ekyo. Kasuku, n'okirowooza nga ekyokuzannya, olulimi olwo ne lukutambulirako. Ensonga bakugamba, uwa omuzadde ekitiibwa, tomuddamu, kubanga bw'anaakufulumizaako ekigambo, okitegedde bulungi, kijja kukulondoola. Kati abatamanyi buyinza bwa myoyo yawe ewali obuki. Kituufu, mulimu ebimu bye yayogera ng'asaaga, kati ng'ekyokumuziika ng'ayimiridde, ekyo wano mu Buganda tekiriiwo. Ekyo yakyogera, mulimu ebimu ng'olaba yali ayogera akola, naye kuba wamubuuza n'omukomeke n'akugamba tebantwalanga mu kyaki, n'akubuuza n'okubuuza, Kasuku, gwali ondabyeko mu kyaki? Okitegedde bulungi, gwomanyi lwaki sigenda mu kyaki? Ng'alina kyakkiririzaamu. Kati ekyo kyakkiririzaamu kyekitandise okukuba famire. Emisambwa bwe gityo gicreatinga entalo. Tinkugambe tekigenda kukoma wano. Okitegedde bulungi, Kasuku? Kati ngenze nentunuulira abooluganda abasituse ne bagenda Emmengo beetonda ku lwa Tamala emirundi. Lwaki bwe yali ng'akyali mulamu tebasituka kugenda kwetonda? Kyebagala okutugamba nti be basinga ennyo okumanya ebya Buganda okusinga Tamala emirundi. Tamala emirundi, nze Kasuku nzikiririza mu Buganda kuba ndi musajja muki. Muganda. Naye Tamala emirundi alina bye yali abuusa bannayuganda, naddala Buganda, nti Emmengo mulimu kawuukuumi, nti Emmengo ewaliyo ki? Kabuukuumi. Kati ebintu byeyayogeranga oba balowoozanga nti atamidde, naye ngaebimu bituufu. Nze kati kankulirako, Kasuku, okimanyi nti abasajja ba Kabaka abatuula ku lukiiko lwa Buganda, waliyo abasajja abaliyo nga talina nakifundikwa waka, kyokka nga Kabaka alina ekifundikwa ekiraga obujjajjaabwe? Tomuna Kabaka nga bamusitudde nga bamwambaza ekifundikwa neddiba, kuba atudde mu bwamisambwa. Era abantu bangi nnyo bagamba mbu nze tombulira misambwa, misambwa. Nina omwana yankubira essimu ng'ali mu Amerika, ne munnyonnyola ekizibu we kiva, ne mugamba oliko ensonga ekutambulirako naye ng'eva mu kika, togenda kuba na mirembe, ng'ali mu Amerika. Ne mubuulira, ne mulagula buli kimu. Naŋŋamba, Haji, buli kyoyogeddeko kituufu, ne tulina taata waffe atula ku kakiiko ka Buganda Emmengo. Bwe namugamba ku nsonga ezo, yaŋŋamba nti mwana gwe tononooza bintu bya sitaani. Yoyo kawukuumi gwe nkugamba aliwa Emmengo, yoyo Tamala emirundi gwe yajjanga akola ki? Ayogerako. Gwe yajjanga ayogerako. Era kino nze, kubanga nze ndi mulaguzi, mukiwandiike, ebbanga abaliko obuyinza bw'emyoyo gya Buganda lye bagenda okumala nga bali bbali, kubanga kati Buganda mwagifuula y'abazungu. Okitegeera bulungi nnyo, abaliko obuyinza obw'emyoyo, kubanga obwakabaka kifaananyi eriffe Abaganda, kiri kiba kyakulabirako eriffe. Kabaka tajja kuvaayo abagambe nti bazzukulu ba bannambi mwambaze lubaale, mwambale ebifundikwa. Ye akaboneroko kamu bw'ajja ng'ayambadde ekifundikwa mu lujjudde eri mu Abaganda, aba abakubiriza ng'abagamba mutegeere obuwangwa bwammwe n'ennono. Kati bo bye bayita obwa sitaani, naye nga baliwa? Mengo. Mengo, naye nga talina wadde ekifundikwa wadde n'effumu mu nju ye, naye nga yeeyita Muganda. Oyo taba Muganda. Gwe wenna ng'omanyi oli ku kakiiko ka Buganda Emmengo, nga tolina kifundikwa kyabajjajjaabo, ng'olina kanzu na kooti, tolina ffumu lya muzimu mu nsondayo, lubaala akuluma, gw'ojja kuba bulungi oveewo, naye abaana tolina kyobalekedde, bagenda kubonaabona. Oyo omwana agenda kuku. Nawe, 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 Ekigambo eyawukana ku mugendo kukakasa, naye mu maaso gyolaga omwana oyo akukoze ki? Senga kakana. Okujjako nga olina ekirala, olina olujja olulala lwonomuwamu, naye bigenda kujja nga bijulira aluwa, bive ku oyo nga bijulira kika, naye osanze obuzibu. Tukuze n'ekika kinene. Mutabani we. Okitegeera, oyo omwana bamukwata, hamu namukwata ne Yasiini. Birina ebifaananyi, owulira nga byetonda kusaba zino. Sirowooza lwaki akoze bwati. Ebigambo byeyayogedde Kitegeera? Abadde mu ntebe wali awo. Yenna ng'atudde ati. Fe baganda fe basenga ba Hamu oli kino. Nze yabadde ne senga wa mwanyina wa Hamu, tatusumbuwa. Olwo akasibi akamu kava ku nyumba tetonya. Omwana gwotazadde taba gwo. Kana ku lugendo kasa. Kasa lwaki ofaayo mwanyina tetoddayo? Okitegeera? Bwe tojja kususuka nogenda osule wali. Kakati kagende kayogere. Ngamukuba kuki? Agezeeko. Agende kayogere. Sirange. Oli muto. Omwami omwetowaza kitaawe kinamukwatako abamba agamba yeyogeza akatambala tamala ebikolobero byakoze yaba tetayagala bulamu ali mu ttaka. Era mu kika. Abaana bakateekamu ebitiibwa nagabanyi eyo mbweyo kasiya tobuulira nze. Buli gwe kikwatako yenna nti ava mutwa gwa lwabo Tobuulira okulinnyawo. Oyo. Era kopi tujja ziweerezaako ne poliisi. Yes, webale nnyo nabbikwata kize kibambambamu. Buli weere. Bwabambiragamu alowooza nti ye amanyi okuvuma. Eh, amanyi. Kubanga- Nze Nalukwago.